بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا. Allah subhanahu wa ta'ala mu surati al-mursalat atutegeeza ng'atugamba nti walmursalaati, ndayidde empewo, ndayidde empewo ezitumibwa Allah ng'azitumye okubeera nga zireeta emigaso eri abantu, urufan, nga zigoberegana, zijja ne zigenda, zijja nga zijja zeegoba. فالعاصفات عصفا. Falasifaati, n'endayira omuyaga ogukunta, asfan, olukunta olwo Allah ng'agulagidde okujja okuleeta obuzibu eri abajeemu. والناشرات نشرا. Wannashiraati nashran, n'endayira n'empewo ezo ezisaasaanya ebire, olusaasaanya tusobole okubeera nga tufuna enkuba. فالفارقات فرقا. Falfariqaati farqan, ndayidde n'ezo empewo ezaawula ebire, olwawula singa ng'enkuba eba eweddeyo. فالملقيات ذكرا. Falmulqiyaati dhikra, n'endayira empewo, n'endayira zimalayika ezibeera nga zitutuusaako obubaka Allah subhanahu wa ta'ala bw'ayagala butuuke eri abantu. عذرا أو نذرا. Udhuran, mu bubaka obwo mulimu okunnyonnyola butya omuntu bw'ayinza okwetondera Katonda we, au nudhuran, oba okumulabula ku ekyo ekinajja singa aba alemeddeko ku bujeemu. Allah subhanahu wa ta'ala ensonga emulayiza agamba nti إنما توعدون لواقع. Innama tuaduuna, mazima ebyo bye tubalagaanyisa, bye mulagaanyisibwa ku nnimi z'abannabbi baffe nti bijja kujja, lawaqiun, biteekwa okubaawo. فإذا النجوم طمست. Faidha nujuumu, bwe ziribeera emmunyenye, tumisati, nga zijjiddwawo, nga tokyalabayo emmunyenye ku ggulu n'emu eyaka, ng'omanya nti ebibalagaanyisibwa olwo bikubye kalibu. وإذا السماء فرجت. Waidha samaau, mwe muliraba eggulu, furijati, nga lyeyasiza yasiza obubajjobajjo, nga mumanya nti ebyabalagaanyisibwa biri kalibu. وإذا الجبال نسفت. Waidha aljibaalu nusifat, bwe muliraba nga ensozi ezaali ez'amaanyi zisendeddwawo, zifuumuse mu bbanga ng'enfuufu, ng'omanya nti kijja. وإذا الرسل أقتت. Waidha rusulu uqitat, bwe balibeera abatume baffe nga bateekeddwawo obukati obw'okulipootinga bye baatuuse eri abantu, ng'omanya nti ekyo ekyo. لأي يوم أجل. Liayi yaumin ujjilati, ye ebintu ebyo lwaki bikeereyezeddwa, bikeereyezeddwa mu kiki ekibikeereyesezza, lunaku ki lwe balinza okubireeta ebyo byonna bye twogedde ebirijjadde, lwaki tebinnajja, obudde bwabwe bukyali? Aga nti temupapa. ليوم الفصل. Liyaumi lfasili, ebyo bijja kubeerawo ku lunaku olwawula wakati w'ekituufu n'ekikyamu. وما أدراك ما يوم الفصل. Wama adraaka ma yaumu lfasl, ani ayinza okukutegeeza oba ki ekiyinza okukutegeeza nabbi Muhammadi lwe luliwo olunaku oluggonda okwawula wakati w'abatuufu n'abakyamu? ويل يومئذ للمكذبين. Wailun, naye ebiwoobe baaba, yaumaidhin, ku lunaku olwo, lilmukazibiina, bigenda kubeera eri abo abaalimbisa olunaku luno nti si lwakubaayo, nga balulaba weeruli. ألم نهلك الأولين. Alam nuhliki l awalin, ekibawakanya si ffe tuzze tutta abo abasooseewo? ثم نتبعهم الآخرين. Summa, oluvannyuma, nutbiuhum l akhirin, ne tujja nga tugoberezaako abo abazze oluvannyuma lw'abaasooka. كذلك نفعل بالمجرمين. Kadhalika nafal bilmujirimin, bwetyo bwe tuzze tutta bali, bwe tujja okukola bamujirimin. Bannabbi abaasooka baalinanga abantu baabwe abattibwa olw'obujeemu bwe baalimu, ne bannabbi abalala ne baddako, n'abalala ne baddako, abajeemu bajjanga battibwa ne bawunyaamu abo abakkiriza. Kadhalika nafal bilmujirimin, naabwe abeeyisizza kati ku mulembe guno abeeyisizza bubi, era bwe tujja okukola nga sunna yaffe, enkola yaffe bwebadde ejjeebeera, tutaasaako abo abakkiriza ne tuzikiriza abo ne bakomba ku biwoobe abaalinga abatakkiriza. ويل يومئذ للمكذبين. Wailun, ebiwoobe, wailun, olusenyi lw'omuliro oluyitibwa wailun, Wailun okubonaabona akabi akanene yawmaidhin ku lunaku olwo lilmukazibiina kagenda kubeera eri abo abaalimbisa ekiyama nti si kyakubeerawo ng'ate balaba kati kiguddewo. Alam nakhluqkum min ma'in mahin. Alam nakhluqukum si ffe twabakola mulyoke mubeere nga temukkiriza bye twogera. Min ma'in nga tubajja mu mazzi mahinin amanyoomu amanyoomu ffe nnyo nga ddala mu butuufu ne bw'ogakwata mu ngalo toyinza kugabeeza mu ddakiika. Faja'alnaahu fi qararin makin. Faja'alnaahu ne tubafuula ne tubateeka fi qararin mu nnabaana makinin omunywevu n'abakuuma n'abeeramu n'otasobola kumuyuza n'obeera omwo omwana n'okula emyezi 9 mu kisawo. Ila qadarin ma'lum. Ila qadarin ma'lum paka ku kiseera kyaffe ekimanyiddwa nti kati ssaawa eno afulume n'ofuluma. Si ffe twakola omulimu ogwo olyoke otuwakanye gwe yali tategeera kati ssaawa eno ofunye amagezi tokyakutegeera. Faqadarna fani'ma alqadirun. Faqadarna ne tukugera ne tugera ne tukussaako okugera kwaffe nga bwe twakugera nti oliba musajja oba mukyala oliba mwononefu oba musajja mulongoofu oliba mugagga oba oliba mwavu ne tukugerera engera yaffe fani'ma alqadirun. Tetukakasa nti baakola bulungi abo ffe abaagera twakugera okukutereeza mu mbeera eyo gye twakutereezaamu tukakasa nti twakola kyekisinga okubeera ekirungi. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Okubonaabona n'okukaaba okulimu obujiji kulibeera eri abaalimbisa olunaku lw'ekiyama nti si lwakubeerawo ate ne beesanga nga lutuuseewo. Alam naj'al al-arda kifaata. Alam naj'al al-arda si ffe twafuula ensi eno kifaatan nga lyekkuŋŋaaniro. Ahya'an wa amwaata. Ahya'an bikuŋŋaanya abalamu wa amwaatan ne mukuŋŋaaniramu naki n'abafu. Abafu bali ku nsi kuno n'abalamu bali ku nsi kuno. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. وجعلنا فيها netubateera ku nsi kuno rawasiya ensozi ennywevu shamikhatin entumbiivu zibeere nga zinywesa ensi yammwe ereke okubayuuganya. Singa ensi eno teyaliiko nsozi yalibadde nga eri nga bw'oddira eddiba n'oliseeka ku mazzi oba omukeeka lyalibadde lizina buzinyi. Waskainaakum ne tubanywesa ku nsi kuno kwe muli ma'an amazzi furata amazzi amawoomu ne tubanywesa amazzi aganywekako omuntu n'oganywa n'owulira nti onywedde ennyonta ekuweddeko. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Ebiwoobe olunaku olwo birigenda kubeera eri abo abaalimbisa ekiyama nti si kyakujja naye nga balaba kati ku ssaawa eno kwe bali. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. Baligambibwa intaliku mugende ila ma kuntum bihi tukazibun eri ekyo kye mwalinga mulimbisa nti si kyakubeerawo mwalimbisanga nti omuliro teguliiyo naye gye guli mugende. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب. Intaliku mugende ila dhillin mu bisiikirize zi thalathi shu'abin ebisiikirize ebirina amatabi asatu ebisiikirize ebiriko amatabi asatu. La dhalilin wala yughni min al-lahab. La dhalilin nga naye mu butuufu ddala si bisiikirize nti oyinza okufunamu omulamwa gw'ekisiikirize. Wala yughni min al-lahabin ng'ate tebiyinza kukutaasa lubabu lwa muliro. Oli mugasiikirize naye ng'agasiikirize era oli mu muliro gwennyini. Innaha tarmi bishararin kalqasr. Innaha mazima omuliro ogwo oba mazima omuliro gwa jahannama gugenda okubeera ng'abantu baguyingira tarmi gugenda kuba nga gukanyuga bishararin ensasi kalqasri nga galinga agazimba aganene. Omuliro guli gugenda okukanyuga ensasi z'agaliro ensasi nga ziringa agayumba aganene. Ka'annahu jimalatun sufur. Ka'annahu jimalatun sufur. Mu butuufu nga gadduka sipiidi nga gy'oli nti jamaalatun eŋŋamiya sofor zino emyufu ez'ebbeeyi enfubutusi sofor eza kyenvu ziba za kyenvu naye ziba myufu nga bwe tugamba nti ente emyufu naye nga erina kkala bwetyo. Sofor ziba ŋŋamiya kkala ya ŋŋamiya. Eŋŋamiya ezo jimaalatun sofor eŋŋamiya eza kyenvu. Eŋŋamiya eza kyenvu zaabanga za bbeeyi nnyo nga nfubutusi. Naye agamba nti omuliro ogwo gugenda kubeera nga gukanyuga ensasi Ng'ensasa ezo nnene nnyo okwenkana agazimba aganene, agazimba ago aganene, naye nga mu kufubutuka obufubutusi zifubutuka nga bw'olaba ejimaalatun sofor, eŋŋamiya eza kyenvu, makulu nti sipiidi ez'amaanyi. Kale Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba nti mugende mweggame mugasiikirize agaago eg'ensasa ago agafubutuka, naye nga mu butuufu si gasiikirize, ate tegayinza kuwonya muliro, era kumpi muliro gwennyini. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Akabi akanene n'ebigoba biri ku lunaku olwo eri abaalimbisa nti ekiyama tekijja kubeerayo, naye bagenda okwesanga nga ddala kye kiri. Haadha yawmu la yantiquun. Haadha yawmu, lunaku lwe mulaba lwe tuliko kaakati, la yantiquuna, tebajja kwogera abantu nti buli omu ayogere nga bw'ayagala. Wala yu'zanu lahum faya'tabiruun. Wala yu'zanu lahum, tebagenda kukkirizibwa kwetonda, faya'tabiruun, babe nga beetonda. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Akabi akanene n'ebiwoobe ku lunaku olwo kagenda okutuukirira abaalimbisa olunaku lw'enkomerero. Haadha yawmu lfasli jama'naakum wal awwalin. Haadha yawmu lfasli, n'olunaku lwakwawula wakati w'amazima n'obukyamu. Jama'naakum, tubakuŋŋaanyizza, wal awwalin, n'abo be mukyalabako abaasookawo. Fa in kaana lakum kaydun fakiidun. Fa in kaana lakum kaydun fakiidun, bwe muba nga mulina amagezi gonna obukodyo obudduka mubukole mudduke. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Wailun, akabi akanene, wailun, olusenyu lw'omuliro, wailun, okuwooba, yawmaidhin, ku lunaku olwo, lilmukazzibin, kuli eri abo abalirimbisa amateeka, abalimbisa ekiyama nti tekijja kubaayo. Inna almuttaqiina fi dhilalin wa uyuun. Inna almuttaqiina, mazima abatya Allah, fi dhilalin, bajja kubeera mu bisiikirize ebya nnamaddala, wa uyuunin, nga balina ensulo kwe banywa ez'amazzi amatuufu. Wafawakiha mimma yashtahun. Wafawakiha, n'amatunda amalungi, mimma yashtahun, okusinziira ng'emyoyo gyabwe giba giyoyezza. Kulu washrabu hanii'an bima kuntum ta'maluun. Kulu, mulye, washrabu, munywe, hanii'an, nga mweyozayoza, nga mwekulisa, mwesanyusa, bima kuntum ta'maluun, olw'ebyo bye mwakola. Inna kadhalika najzi almuhsinin. Inna kadhalika najzi almuhsinin, bwetyo bwe tugenda okutasula abeeyisa obulungi kuno ku nsi. Wailun, naye okuwooba. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Wailun, ekiwoobe, wailun, okubonaabona, wailun, olusenyu lw'omuliro, yawmaidhin, ku lunaku olwo, lilmukazzibiina, luliba lituukiridde eri abo abaalimbisa nti ekiyama si kyakubeerayo ng'ate gye kiri. Kulu watamatta'u qaliilan innakum mujrimuun. Kulu, mulye, watamatta'u, mweyagale wano ku nsi, qaliilan, naye akaseera ke mulinako katono, innakum mujrimuuna, kubanga muli boonoonyi. Okulya mulye, okunywa munywe, naye ng'essanyu lyammwe lijja kukoma wano. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Naye okubonaabona, okulaajana, okukuba ebiwoobe, olusenyu lw'omuliro lulirindiridde abo abaalimbisanga amateeka ga Allah. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. وإذا قيل لهم, abantu bwe bagambwangako ku nsi, irka'u, mujje tusaale, la yarka'uun, nga basigala ku mirimu gyabwe, tebasobola kujja kusaala, bannaabwe ne bagenda, naye mu kusasula era tebajja kuba kyekimu. Wailun yawmaidhin lilmukazzibin. Wailun, okubonaabona, wailun, ebiwoobe, wailun, olusenyu lw'omuliro, yawmaidhin, ku lunaku olwo, lilmukazzibin, lugenda kubeera nga lutunuulidde abaalimbisa ekiyama nti tekijja kubaayo nga tegyekiri. Fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minuun. Fabi ayyi hadithin, kale Qur'ani ki, fabi ayyi hadithin, mboozi ki gye musuubirayo endala, ba'dahu, oluvannyuma lw'eno eya Qur'ani, yu'minuuna, nti abantu bayinza oggikkiriza. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwonye omuliro, atuyingize ejjana, tubeere nga tulina abo abakkiriza abatusooka. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اجرنا من النار. اللهم نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.